Uno mfanfe wa President Museveni atawukide Bobi Wine. Agamba anti Bobi Wine nobu yayewe tasobola kufuga gwanga lino Uganda. Atera mbuno tajia kumukiriza kulifuga ya dena katono. Omulenzi ono yeyita Reagan amasannyalaze era nga bw'oba osaakinze ku Facebook osobola okumufuna. Atabukidde Bobi Wine agamba nti nno Bobi Wine n'obuyaaye bwe mbw'omo mwanywera akayaga tasobola kufuga Uganda yadde n'akatono. Nze nzikiriza yeesimbe mu muzeeyi, nzikiriza eno n'erinnya lya muzeeyi, ng'omanyi ebirungi muzeeyi byatukoledde. Saagala mu nvume. Oyo muyaye buli kimu kyalina n'abagambe yakijja kuli jimu ya muzeeyi. Singa muzeeyi Museveni yali musajja mubi, oyo omuyaye byalina yonna yandibadde tabiyina. Wabadde mu kusanjaga. Kati ayagala kutuusa nnyini agamba mu people power. Ebyokola bimubuze. Ekifo kya MP tekimumala avimba muno musimanya mu pulezidenti. Gw'osobola otufuga gwe muyaye gwe. Tosobola nanjaga wano obadde onywa enkiri wenna n'ekkuba n'oba webati. Mwofuge Uganda. Nga nechwiri ye njini ye kuba. Ofuge Uganda yono kejudaba antu. Gwesebo manya okoma. Nze mkubuli ya temfude mamega nga nkugamba sebo mubanda. Gwetu we nagamba torumba jingo shio. Nga tulia eriku gundi. No mulumba na kuba nga wefulambo. Ndika kore. Betu wa mkule kela wa mkuba. Jingo shio te ya kuba katone wa kutesife tu wa kutasa. Kati sebo totulete la buzibu. Va ku muzeyi Museveni leka kono na linya lya muzeyi mu president gosobola fuga enjaga webe kubiye genda webake eno Uganda sewo si yagwira ne mirembe tuina tulya tulide tukuse tuvire ku muzeyi nzoli chali wange ne sakukiriza kula bango zole ya muzeyi Museveni nkuleke owulira waso mwana wa bendi yenu abantu basamwe kwe kalakasa wandi bade kati sawa sende zofu na njagala mbuli ya family yeyo mwana wayo kachi webereremu obori wa manyi jangu eno jembera ewa femu zenkoko jangu muzenkoko jangu jembere ne wafe kabaya manyi yo atena o manyi wembera jangu sagalo zore ye muzeyi Museveni. Nolutawu nati lwaba yae katinze muyaye munno nze nina okubuulirira. Towulira. Kino si kiwani. This is not a kiwani. Kiwakolanga ne bebe kuu. Mumala kuteesaganya ne mwevuma ne mwevuma ne mwevuma ne mutegeka bato. Ne muyolo omutiti gw'ensimbi. Oyagala njogere buli kikyo. Ogenda kusaba n'abantu. Kubanga omunyi w'enjaye wamala onywa enjaye. Ye enjaye kyemugamba kyekola. Bajja genda abayaye banywa enjaga balowooza ofuuse pulezidenti badde ku makubo babe ebintu by'abantu babakuba amasasi babattira obwereere ssebo wange owalampye muti gw'amaggwa owalampye ejjirikiti ono gw'ozanyirako tomusobola tojja kusaba yaye owulira gwe nkulaba wadduse dda famire wagitutte mu America ssebo wange manya w'okoma. Sebo omubanda manya okoma nange ndi mubanda kali n'olutalo lwa babanda kubaki kubabanda nze nina okugamba kubankumanyi twagambanga jingo osho tojja musobola nkakuba nakoze tizi akasajja akakuba uyo katute mu koti nali manyi ne tizi lyokola nasobola okakuba engumi kakuba. Kati oli ku president akuba bambi era muzeyi muntu wa mirembe akutunuulira akimanyi kyokozesa kyekiku driving toliweka naye mbadde nkusaba soko omuze ku njaga osoko obe n'ennaku okolera abantu beeyo mukikazi pozi weno gye bamulonda gye twalondera bamulonda sayidi ki Kyaddondo genda osoko okolera abantu b'ekyaddondo bali bubi naye tobuzaabuza misaayi mito jijja kudda kukoba gikube sebo tolya mu nsi yo olukwogenda kusaba n'abantu tosobola kubeera pulezidenti wadde n'akatikiti n'okufuuka MP w'ekyaddondo maanyi gaffe bayaaye era ne muzeeyi yagamba kandeeta omuyaaye anyambeko ku ghetto
na ye kati wadoge nafuna na wa minister okusembeza omu parliament muzeye yagala kwa wa minister nga kwa minister wa ghetto nga yagala nafu wa ghetto tufune atuchikia na yo tuse ya malala manji akatala kanji obukira buli kuchimu nkugambye wetala wetala leso omuvuyo lengero kwa waingira mu parliament wakubya okubizono we otadde amalala mbana we miti yana mukubisiza parliament okubisiza banno gwo muntu ogu nayeze muyaye munno munyiwanjaga munno sijja kukiriza kusaba yaye webereremu twakusinika mu parliament twagala muze yakuwecha minister minister wabavubuko joyambe faba yaye ne ata yadi kuwade oli mumumanyira mbuwe simbao obusende bonanga obufuno damu buga ba mu ghetto obuwaba yaye badde ku kubo abaye bo babo baba bakola badda mu kunya kula busimu kola ki mwana afebera mu sebo sebo mwa mwa bera mu nze sikutia to sabana kali bagala obere president olo muwoza abereki Owa kasiri yagwanga abereki Wesebe eno Uganda erina banyini baayo abagireta abasajja baayita mu ttanuulu tojja kujanjagayo olumbe basajja abasajja baava mu ttanuulu sebo tuleke nze nga nze okimanyi bulungi ndi ghetto MP nina omuluka gw'entwala ebyange si bya palapase okimanyi bulungi nina omuluka gw'entwala owulira sagalo seba yaye ngo basaamu omutima mbuno ogenda fuka president ya gamasada gakubye manya wokoma wakubade naku zino tochajja mu ghetto singa nakuba bikadda tochajja mu ghetto singa nakuba bikadda omaze banga kinga tojja muzenkoko singa nakufumita dannako anti byafe byabayayo bimanyi kagwera mwawo we nkugwira ko nga nkufumita tomanyira muzeyi tuleke okubaye basibe ebivulu tufuna okubaye basibe ebivulu byotukola sebo natunda nga enjaga mbivulu kati nkyatunda oba ku musala gwofuna mu paliamenti ondeeterayo lukumi wamanyira polisi yali nyegere mbivulu byo tetukyakola enjaga yatambulira ng'omwo nga buli musada yenna enjaga agisuubula mu kivulu kyo kubanga twalinga twetaala enjaga tugitunda kyere naye kati tojagera mu kivulu kya kamiliyoni otundireyo njaga kuba setuite eba tight tojagera mu kivulu kya lutalo otundireyo njaga setuite eba tight tojagera mu kivulu kya babe kulo otundireyo njaga enjaga twagitundiranga uwo naye okuva ewamanyira muzeeyi n'omanyira buli omu obusajja bwagaana okole n'ebivulu tulifo obwavu n'enjaga nagivuddemu kuba kati naye watuvuddemu najivuddemu kati ngenda noonya byakukola birala kati ntunda jewels ntunda byabugagga bya muttaka owulidde manya wookoma nze nja kukubulira paka onaategeera oyak oli ku Uganda News Updates kyoba olina okunkolayanyiga akagambo subscribe okomentinge olikinge ate osharinge mwebale nnyo mwebale ddala sigadde nzero ojja maloboozi.